Johnny Mbazirango nwe mukwana ganyomwe mirimu kitongole cha Freedom Movement Uganda alambulu debi mkubizibu wa Sudan webasanga wakati muntalo zebalimu unakunza bakulembeze ba mawanga ganagwa dagaze gadukirira mawanga nga Ukraine Palestine na Malala okuvayo batasene Sudan kuba batirimbulwa watali ayamba omukwana ganyomwe mirimu ono Mbazirango nyonyola nti olutalo luno lukoseza byansuso nya abasubuza abakakalabize mirimu jabwe mu Sudan okusingira ddala abayingiza ebyamaguzi mu Sudan nga banna Uganda abasinga obungi tebalina kyakulya tebalina wakwebaka balala bali balina ebisago ate abalala nga bafudde okusinziira ku bibalo bya UN biraga nti abantu abasoba mu bukadde bunana ekitundu tebakyalina we bawege kaluba ng'akakadde kalamba n'emitwalo abiri babunamizibwa amawanga agabaliraanye nga ne Uganda mweri bonga bakalufiiramu we twogerera baweze kenda mu myezi mukaaga gyokka Claire Namala sekama w'ekitongole kino agamba nti abakyala abasukka mu kakadde akalamba bali mu kubonaabona olw'obutaba n'andoobeze beeyambisa okusingira ddala nga bali mu nsonga zaabwe ez'ekikyala era wano wakowoledde buli so kinnoomu adduukirire bannakazadde b'eggwanga abakyala abasoba mu kakadde bali under the age of reproductive age atenga tuulira nti bali mukubona abona nnyo nti batuke ku kufuna ebyo ebyetaagisibwa nga pads, sanitary towels ne services endala za reproduction Uganda yonna nti tubakubiriza bajje bayimirire wamu n'abantu bonna ab'e Sudan ndadala nnyo abaana abato ab'obuwala n'abakyala UPDF ebadde nsale mu kutebenkeza amawanga agasoomoozebwa entalo. Eneje buvuddeko yalangirira nti endagaano y'okutebenkeza eggwanga lya Congo yaakuggwako omwaka guno. Era Uganda yeeriisa nkuuli mu mukago gwa Africa y'obuvanjuba. Johnny Mbazira annyonnyodde ezimu ku nsonga ezikyalemesezza okuleeta emirembe mu Sudan. Omulina ey'okwagala eryanyi n'amenyanaaga mu kumakubo agayinza okuyitibwamu okuza emirembe mu Sudan. So mukago ogw'amawanga agatwala Africa. Tetusindika obubaka bwaffe nga tubategeeza nti bandibadde bakubiriza bana abantu ne batabaleka kwetabaganya. Kifeirinze kwe kutuula ku mmeeza nti buli omu amaanyi ageewulira naye tewaliwo muntu sekinnoomu oba omukago oguyingiddemu okugamba nti twagala kukola ki. Abamu ku bannansi ba Sudan nabo baweereddwa akaaganya olunno ne balombojja ennaku n'okunyigirizibwa kwe bayitamu era ne bawanjagira abo bonna abalina obusobozi okubayamba babadduukirire ku beewaabwe ekitokota si kisaanikire Olutalo luno olwindira e Sudan lwava ku bulumbaganyo obwakolebwa akabinja ka RSF akalumba enkambi za Sudan za Armed Forces nga 15 omwezi ogwa Apoli mu mwaka guno nga muno batwaliramu n'ekibuga ekya Khartoum n'ebisaawe byamu ebyennyonyi nga wanamagye g'eggwanga gaali gaagala entambula zonna olw'emmundu n'enseka bano mu ddoboozi ery'awamu bakubye omulango ogutakungula eri buli muntu sekinnoomu n'ebitongole okuwaayo konna ke balina okudduukirira mu ddugavu munnaabwe kuba leero kiri Sudan ate nkya kiri Uganda ebyokuzanyisa by'abaana tutunulira ebintu omuli first aid kits ate n'ebintu ebirala ebyobujjanjabi era ebintu bino nga tugenda bikuŋŋaanya okuva mu East Africa yonna nga we mbadde nzijja mmenya agamawanga ag'enjawulo tubitwalire bannaffe abali mu Sudani abiyina asobola okutusanga wano ku Freedom Center opposite Kamuli Church of Uganda nje buvudde ko president wa Sudan Omar al-Bashir yalabibwako mu lukiiko lw'amawanga agegattira awamu olwa United Nations General Assembly nga nnyonnyola embeera abantu gye bayitamu mu mwaka guno gwennyini Tone Mayanja yabaddeyo ku Radio TV ya Masukurumu.